Butanula yobwebyo w'emyaka 42 yagobeddwa ku kyalo ka sekende mubende oluvannyuma lw'abatuuze okumulumiriza nga bwaludde nga akaka abakyala omukwano nga kwatadde n'okwewerera abantu okubatta. Mukobye olw'obutemu n'okuwamba abakazi. Yafumise omusajja ekiso. Kino kidiridde mutuuze munne John Bosco Semanda okwekubira enduulu mu bakakiiko k'ekyalo nga Butanula bwaludde ng'amwewerera okumutta. Ow'ebyokwerinda Moses Okirol oluwulidde kino n'agana omusajja ono okusigala ku kyalo olw'empisa ze olw'akakiiko ne kasalawo Butanula ave ku kyalo. Ensonga z'okusalaasala munne n'okwewerera abalala n'okuwamba abakazi tekitusanyusizza. Nange ku lwange nga nze nsazeewo wakiri agende. Yabadde ayagala kufumita musajja munne naye ate n'asanyuka ng'era alina omutuuze omulala gwakoze eki ate gwafumise. Butanula yeewozezzaako nti okusala ssemaka teyakikola mu bugenderevu wabula yakikola lwa mwengo ogwamuli ku mutwe. Akakiiko kabaze ekiwandiiko ekimugoba ku kyalo era Butanula olumaliriza okukissaako omukono n'asaba abamu ku mikwano gye bamuyambeko okulabirira omwana we gwe yazala mu mukazi ayitibwa Pasikazi ya Nakabugo. Akaana kali kaba kange bakakuume bulungi. Omukazi ye ajje wano ayogera amazima oba omukazi omwana wono. Kuba wanchaka kyagamba omwana wuwe, uyu muzeeyi agamba wuwe, ne Bosika agamba omwana wuwe. Kati kituyambye nnyo omukyalo oyo ajje atukakasa ani nannyini mwana omutuufu. Bino akakiiko olubiwulidde ne katumya Nakabugo ajje annyonnyole ku kitaawe w'omwana ono. Abadde ayogerwako kubanga Nakabugo bamumanyi ng'omufumbe wa kalungi eyakazibwako eri awanchekecha. Nakabugo ategeezezza ssentebe ng'omwana bw'ali owa Semanda gwe basala engalo. Wakati iwo n'omwami ono n'oli omwana w'ani? Omwana wa Bosco. Omwana wa Bosco. Abakyala babadde mu lukiiko bawakanyiza ebya Butanula okukwata abakazi era nga baziyisa empalana za ku kyalo. Ekituufu oli yali aze kutaasa butaasa nga bali mu kulwana ne mukazi we. Oli kubagamba gwe yakwata. Yali aze kutaasa butaasa. Kati oli n'amugamba lwaki oyingirira ki amakaaga? Kwe kumuwalula n'amuggyawo. Oluvudde mu lukiiko abatuuze mu kitundu ky'ekimu ne beekalakasa olw'omuti gw'amasannyalaze gwe bagamba nti gugenda kubagwira kubanga gusigadde ku kale bwerebwe ekitadde obulamu bwabwe n'ebintu byabwe mu katyabaga. Buli lunaku bongeza amasannyalaze, emiti mivundu gigenda kuba emmotoka zaffe we tukolera n'abantu ate tuli ku kolaasi. Bino bazibalira kumukumu kyokka amasannyalaze longera omuti gufunze. Musa Kabogoza yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.